Margret Kawuma Nampiima tumusanze mu maka ge mu zooni y'e Nambi mu muluka gw'Ekyanja mu ggombolola y'e Kamenge Mpigi gy'akolera engoma. Buli kika kya ngoma kyonna, buli sayizi ya ngoma yonna tugifulumya. Kawuma akonye 65 mu mwaka gwa 74 yayingira obufumbo gye yasanga ng'okukola engoma gwe mulimu oguleeta ensimbi awaka. Ng'afuuse ekitundu ku maka gano naye yayiga okukola engoma. Nesooka nendukako ku bikapu, nenduka ku mikeeka gy'ebyayi, naye oluvannyuma ne ngamba lwakisiiga ngoma eno. Mu biseera ebyo ennusu 1600 zaali makula era tugambye nti ze yatandika nazo nga kapito we. Nentandika okugenda nga nninnya, naye kati wedi kapito wange ayinza okuba nga alimu miliyoni nga 2. Ng'otandika okukola engoma omuti gwe gulina okusooka mu bwongo obwo. Omuti gwonna gw'osobodde okufuna osobola otandika engoma, ssettaala, omusizi, kimundu, kale kisinziira ku kyoba ogenda okutandikirako. Omala okubajja n'ofunamu akantu bwe kati, akati akawedde okubajja. Ekyo bwe kiggwa eddiba lye liddako okusinziira ku kika ky'engoma ky'okola. N'ogula eddiba n'olibamba lirikala, n'osala obugoma buno, n'oddamu n'obunnyika ate n'ogannyika mu mazzi kasobole okugonda. Engoma z'okuteekako eddiba ekiddako kugireega n'enkoba. Omala okusala enkoba nga akagoma kano kakaze, kati nga kano akawedde n'okateeka musana ne kakala. Bwe kamala okukala n'otandika okuleega. Omala okuleega osobola okukatyoningamu eddoboozi n'eyitaba bwe riti. Wabula ng'ogenda mu maaso olina okuba omwegendereza akambe n'olukato obutakufumita. Kali kansazeeko mirundi mingi. Ate ekirala bw'oba olega olina okwegendereza olukato luno obutakufumita n'ozeera olaba singa luba luwabye n'okufumita. Mu kuzikola wano weesinga okwawukanira okusinziira ku ddoboozi erizivaamu. Kawulira seti y'engoma ejjudde ebeerako namunjoloba ke kagoma akasooka ekuddako empuunyi ekuddako kafuba bennako engalabi osobola okuteerako obusenge oba ensaasi oba amadinda sigooli agaddemu oyinza kugeera mitwalo nga byo byonna byekumenyedde nga kwebintu 885. Ng'ewedde fuba okulaba ng'ogitereka emmese weetasobola kugirumbira okugirumaaluma. N'obeera ng'ogitadde ku musumaali oba ku muggwa nga weri bwereebeeta n'ebeera nga emmese oyinza okuba olina emmese nga tezigirya. Kati olw'okuba emyaka gitandise okumuwubira akaleka olunaku asobola okukola obugoma obutonotono 5 ate ennene akoma ku emu. Naye nga lwe nasobolanga okuteekako obugoma 10 naye nasobola kuteekako obugoma nga 5 nendekeraawo. Ate bwebanga nnene? Bwebanga nnene sobola oteekako emu oba okufuna omupakasi nanyambako. Akatale akasinga agamba Kampala mpozi n'emyoleso awettanira ennyo abazungu. Waliwo mu maaso gawo di Kampala Petulugadi Potilugadi etutukolera. Wali akatala k'abakyala aka buli Friday. Tulina n'ekibiina ky'abazungu ekyajja bakiyitanga obuweereza naye nga bo bali bweru naye nga buli mwaka bajja tugenda tutukola omwoleso. Omulimu guno agamba si mubi wabula gwa sizoni kw'ossa n'emiti egitalabika naddala wano mu kutandika. Emiti mitono tuginoonya kuva wala n'oteekamu transipooti ate bw'obituusa n'oteekako abanakubajjirako oli ayinza okukozesa n'akuwaako ssente entono n'atadda kunola bintu ate omulala n'agamba bireete n'abitwala n'atakusasula. Kati emyaka 19 ng'ali mu mulimu guno ebbanga lyonna atambudde ne kabiite we Kristo Kawuma era tamulekeredde. Bano bye bafunye mu ngoma zino obudde buyinza okuziba nga babitenda. Kama tuwadde abaana tubazadde tubaweeredde balina emirimu basobola okuzimbamu ennyumba eno ennungi n'evamu eri. Waliwo abakyala abeemulugunya okuweerera abaana kye bagamba nti wandibadde buvunaanyizibwa bw'abasajja. Kawuma agamba nti ababiri balina kukwasiza wamu. Kazi mweweeyo bannange muweerere abaana mwambaze abaana akagoye akalungi ate nabwe mbeere nga mulabika bulungi. Wabula ate asekeredde abasajja abagaana bakyala baabwe okukola. Bakyali wala baleke abakyala bakole. Omwami bw'aleeta omunyo omukyala n'agula akatundu naye bw'anaagaana omukyala okukola ye n'abeera nga yekka yakola kati wabeera mirembe nga tewali ssente. Emboozi ya Kawuma eno etuukana bulungi n'olugero olugamba nti enswa weekyusa amaaso nga naawe envuba okyusa. Osanga ebbanga ly'amaze mu bufumbo buno yandibadde ng'alinda za kameeza anti nga yali mu kukola engoma kye yagaana. Kati ng'ogenda osalako gano